Ng'abayizi b'ekyomusanvu beetegekera okukola ebigezo byabwe eby'akamalirizo ku lunaku olwa bbalaza nga wano batandika n'ekibuuzo kya briefing olwaleero tutuuseeko masomero ag'enjawulo okulaba buti abayizi bano gye beetegeseemu okukola ebigezo. Tutuuseeko ku ssomero lya Douglas Foundation School era wano omukulu w'essomero lino Monica Mugumba w'ategeereza nti abayizi babateeseteese bulungi nnyo era tebalina kutya kwonna. COVID era from their minds, overseeing what we need, not making sure they are calm enough to face any coming. Monica agamba nti okusinzira ku byewadde abaana bano omuli ebigezo ebiwere ebya buli lunaku bakakasiza ddala nti abaana bano basaanidde okukola ebigezo ebyakamalirizo nga tebalina kutya kwonna era yeebazizza basomesa abafubye okulaba ng'abaana bano bakwata ebyo ebibasomeseddwa. Every other day they are doing papers, but they are okutya. Take out that fear out of them, okulaba nga they are really ready for exam. My parents have really done a lot. Ate ye atwala essomero lya Minaka Primary School Kawenja naye akakasizza nga bamaze okuteekateeka abaana bano okulaba nga bakola ebigezo byabwe. Ono agamba nti abaana babawadde ekimala nga n'abasomesa oboolyawo bakoze ogwabwe okulaba nga abaana bano bayita ebigezo byabwe. Abaana bano bambi bakoze papers and papers repeatedly, buli kiseera bakola ki? Bakola paper. Abasomesa bakoze omulimu gwabwe kubanga olwaleero tuli ku success ya mwana. Tuli kulaba ng'omwana ayita era tukakasa nti nno abaana basomeseddwa kye bateekwa okusomesebwa. Ono wabula asabye abakulu b'amasomero okuleka abaana bano abatannamalayo bisale bya ssomero okubalika bakola ebibuuzo byabwe babikwate nga bikomyewo okwewala okutataganya ensoma y'omwana n'emyaka gy'asomedde. Saba nti nno omwana bw'abanga yali bamuwandika nti agenda kukola yuneevu oba takumazeeyo fees oba tamazeeyo ate yuneevu enaka yaleetamu akalungi tubategeeza nti omwana ono ne bwaba kuba simu tebikifuluma okutuusa lw'anadda ku ssomero n'agira ki ow'essomero ye n'amuwa ki luiza okuseeza. Ate bo abayizi abeeteekateeka okukola ebigezo baliko bye boogedde nga balaga nga bwe bali obulindaala okukola ebigezo byabwe ebyakamalirizo. Neetegese olw'ensonga bakisa bange bambeereddewo mu ensonga yonna, bambeereddewo buli kye njagala okubuuza nga banziramu. Because they told us those are very important. So there is no need to fear. Teacher bafuba badinga batwa bakulizo kula mu buli week. Kayunge cho chitu yambako. Teachers have provided everything enough for us to pass. Florence Nabale, Robert Wamala, Delta TV, Amasukuru.